Yes, tubalamusiza basebo ne banyaba batugoberera ku mukutu gwaffe guno gwa Wake Up Africa amanya Kasana Richard. Nyongera okubaniriza kunaku lwaleero ku programu yaffe eno On Point. Nga twogera ku nsonga ezo ezikwata ku bannayuganda. Basically, olunaku lwaleero tugenda kwogera ku buvunaanyizibwa bw'abakulembeze baffe. Olwaleero tulina omukulu Deputy Speaker wa KCCA. Agenda kuba tweyanjulira era atuwe obubaka nga bwe butambula. Nyongera okubategeeza musubscribinge ku mukutu gwaffe Wake Up Africa on YouTube ne ku Facebook mujja kubanga mulaba buli kimu. Tusazeewo okukola ebyo ebisobola okulema abalala. Twongera okubategeeza kwerinda ku bulwadde bwa COVID nga bwe bwali. So olwaleero nga bwe tugoberedde SOPs omuli social distance olw'amalowooza amalungi okulaba nga abantu baffe bafuna ekifaananyi ekirungi n'eddoboozi eddungi, tugenda kuggyako masiki zaffe tusobole okulaba nga abantu bafuna bulungi eddoboozi nga liri kiriya nga temulimu kantu konna. Sebo tukwaniriza ku Wake Up Africa. Sebo nange nsanyusa basinkana. Tusaba weyanjulire kuba tulabira abatugoberera ku mukutu gwaffe ogwa Wake Up Africa. Neyanziza nnyo neera erinnya Nasuru Masaba, kansala omulonde ow'e Najjanankumbi 1 ne 2. Yes. Era ebeera Lubaga South 4. Era nze mumyuka wa Speaker wa Kampala omulonde. Yes. Owa KCCA. Ndi musajja munnamateeka nakamaliriza bakkosi gye wandiise LDC okufuna layisensi yange ey'omu kkooti. Weewaawo kwe kutuuka mu ofiisi eno ssebo. Tusanyuse naffe okulaba deputy. Nzaasinze muganda wange. Nange nsanyuka nnyo bwe ndaba ku baganda bange engeri gye tutambulira mu myaka kumpi. Si gye giri awo nti gyawukana. Sebo kansala ayina deputy speaker. Owulira ate olunaku lwaleero nga yegwe ali mu ofiisi eno? Nze ng'omuntu tubeera n'ebiruubirirwa, tewandiisa ambitions. Era bw'otuuka n'ofuna ambition emu and you achieve it, osiima Mukama because oba okyagadde era n'akikuwa. Senga omuntu I feel nina at least ka happiness yako nti what I hoped for I reached to it nenchifuna. So as much as I am excited, naye office eno si yange ng'omuntu. Era nja kukattiriza ngamba eno office y'Abannakampala kusookera ddala bakansala bannange abannonda n'ekibiina kyange kyenzisaamu ekitiibwa kuba munnaye gwe mulamwa gwe tugenda okutambulirako. Abavubuka bangi ku myaka gyaffe batya nnyo okukola ebintu nga okujja mu byobufuzi n'emirimu emirala batya okugyenyigiramu. Kati nga bw'atugambye ku myaka gyo gwe ki ky'owulira era omuvubuka ali eyo kyayinza okutegeera nga tutambulira ku mulamu gw'okuzuukusa abantu, ki ky'oyinza okumugamba? Bavubuka bannange twegendereze nnyo tulabe system gye tukuliramu, environment gye tuwangaaliramu n'engeri gye tukwatamu ensonga zaffe mu buvubuka bwaffe. Ebiseera ebisinga weegendereza obulungi nti system ya Uganda etulaga nti ffe tulina okugenda mu ssomero, ogende mu nasale, ogende mu P1, omale ogende mu secondary, omale ogende ku university. Ova ku university oba oweezezza emyaka nga 25 awo n'otandika okuyiriba. Kati ne twerabira nti ne bye tusomye ebiseera ebisinga si bye tukola nga tuvudde mu ssomero. Eyo system ya Uganda. So mba njagala abavubuka bannange twegendereze nnyo tulabe system eno etambula etya. Nti ne oba nti osoma kuba okusoma kwetaagisiza ddala ku mulembe guno. Naye weegendereze system okitunuulire olabe ki kyennyini. Kuba kati tumala nnyo obudde mu ssomero ng'osoma course gye butagenda na kukola, omaliriza ogenda kugula boda nga 3
bavuge batandika okweyiiya. So mbakubiriza nti as much as we tuba tukula nga tusoma tubeere vibrant, tubeere active, ate tubeere flexible. Nti obeera nti oli mu kibiina baako n'ebintu ebirala ebisobola okugattako ng'omuntu. Nti oli musambi wa mupiira, oli muyimbi, olina ekitone kyannaku nti ne system ebituuliridde, system ya Uganda. But bw'otunuulira logically n'owa example y'ensi endala nga Nigeria, ebintu ebyo babifunyeemu, abavubuka babifunyeemu nnyo, ate ebintu nga entertainment industry, sports, naye tetujja nenya abavubuka baffe kuba eyo issue ebeera ya gavumenti kulaba ng'eteekawo embeera abantu gye bakoleramu nga bafunamu mu bitone byabwe. Kye mbakubiriza nti temwetuulirira, obeera nga olina ekyenjawulo ky'osobola okuportrayinga, vaayo oyogere kuba at the end of the day abaana baffe bagenda kukuliramu eno ensi. Bwe bw'otula eyo n'osirika n'obeera ku sideline kuwagira buwagizi, kiba tekikola makulu. Kiba tekikola makulu. Yes, deputy ogade ku kintu ky'ebitone ekyo. Gwe nga omuntu mu kitundu kyo ogambye najja Nankumbi. Kisebo. Kikyokozeewo okulaba nga omuntu alina ekitone kye ng'ekyomupiira oba kyakuyimba oba kyakigwokozeewo ki nga gw'omuntu? Ekisookera ddala bwe ngenda mu bya sports, nze ng'omuntu ndi munabya bizannyo nnyo. Kumpi buli sport nsobola ogizannya. Bwe nali nsoma nasomera Iganga Boys, ate twali nnyo mu sports ne mala ne ngenda Ekibuli secondary, nga buli sport ngizannya okuviira ddala ku mupiira, ku basketball, ku volleyball. So ne ku kyalo kyekimu mbadde active as a person mu sports ezigenda maaso mu byalo, wadde tubadde tulinamu difficulties ez'enjawulo nti tetuba na resources. Mubeera ne kasaawe ng'olaba omwana talina ngatto, asambira mu ngatto naye nga emu tefaanagana n'eri, ekisaawe kiringa bwe kiri. So nze ng'omuntu mbadde ngezaako nnyo okulaba nga at least tukola mobilization ne ba coaches bennyini, nga tulina ne ba coaches baffe mu byalo eyo nga bakuliridde mu sports, but batuuse ekiseera nga bawearinze out nga tesobola bakozesa, but we need to utilize them. Batandikire ddala okunekyaringa abaana okuviira ddala mu buto. So era bw'ogenda najja Nankumbi, ffe tulina enteekateeka nti already tulina abaana abato okuviira ddala ku myaka 5 be tumobilizinga nti tubawamu ka training, ne tumanya nti omwana agenda okukula nga yeezudde, agenda otuuka mu P5 oba P7 nga at least yeezudde. Mu bintu ebirala ng'ebitone eby'okuyimba biki, era nja kuwa obujulizi nti nze ng'omuntu ndi mu production, nja kuwa ekyokugezesa production, video production, era nandyagadde ngendeko ne mu audio production oba film production, kuba ndabye bino ebintu biyambye ensi nga Nigeria. Naye subsidization, kuba government ya Nigeria bo bakikola nti they subsidized, ne bakitegeera nti abantu abali private tasobola kugula mashini ekwata firimu kuba eri mu bukadde nga 1000 n'ekintu. So for them ba subsidizing ne bateekawo at least equipments. Naye nga talent mweri mu Uganda, mweri nnyo. We have so many talented kids in Uganda. Naye tetukiwadde attention nga state. Omuntu yakulonda. Yes sir. N'otuuka ku City Hall wetuli olwaleero. Yes sir. Yakulondera ki ekye yasinziirako okulaba nga yegwa omuntu omutuufu kuba candidates abali mu race n'agamba nja kwesiga gwe? Nasuru. Nze actually nali mu kalulu nga ndi ku LDC. By the time bwe batunominatingira nali mu bibuuzo ebya back course. Naye okuviira ddala mu primaries
kyeraga nti twali bangi wa almost 20 mu kamyufu ne tugenda mu vetting and the vetting was real kuba pano yaliko abantu nga 7 nga tolina gw'omanyiiko ndi ku university kitegeera so interaction y'abo abantu nga balaba nti oli muvubuka first of all ate oli aggressive kyabeewuunyisa nabo kyasooka ne kibeewuunyisa oli serious yabeera ero si 5 naye bannaye nandirinye boda nenzija wano nenfuna ne fomu era nabo ne bambuuza kigwe kyolaba nti nze sinza asinga amagezi naye sookera ddala ebigenda mu maaso mu ggwanga mbiraba ate kinnuma ng'omuntu nnumirirwa abantu bange era nkimanyi n'abaana baffe balina okukulira muno so nandiyagadde ng'omuntu mbeeko ne kyenkolawo nga siwogganye bwogganye njagala mbeere mu makkati g'olutalo lwennyini olw'abaana baffe era n'abantu baffe mu kalulu nali sirina ssente ndi muvubuka mbadde sikola mbadde nsoma nga ntambula engato neggwerera n'okugwerera neggwerera n'okugwerera yadde mwalimu okusoomooza awamu ne wali nti engeri gye nali nti physical appearance ndabika ng'omwana omuto nti ng'osootuuka ne ku bantu abakulu abamu ne basooka ne bakuwa attitude eyo nti naye nga ng'okyali muto but oyogera nabo after like 20 minutes at least baali bagetinga convinced nti ono omwana alabika muto naye omutima gulabika gwamusookayo kukula naye sirina ssente naye byebintu byena bagamba nga mbagamba mazima nti tetunuulira buno 2,000-1,500 zengenda kuwa naye nkimanyi ng'abantu bange ab'okukyalo mulina ebizibu bingi kuba nange mbeera nammwe mbiraba babatwalako amataka gammwe abantu babasengula babasiba busibi ate nze ndi munnamateeka nyinza obutakuwa ssente kati naye maaso eyo inshaallah wemma mpiseemu oyinza obutaba na $5,000,000 kuwa looya ate nga nze kansala awo nsobola kikkolera bambi kuba ndi munnamateeka. Oyogedde ku kya vetting process n'ogamba nga wekyali ekyangu ebintu bingi byasibwako abanufu ne vetting nga bwe yali nti mwawaayo ssente empitirivu okulaba nga ofuna kaadi kyali kitya ekisookera ddala nze sijja kwogerera abantu balala naye nze ng'omuntu saawayo yadde 10 naye sirina ssente era ne bali bampa kaadi kuba balaba nga ekituufu ddala ono omwana alabika mumalirivu kuba batubuuza n'otubuuza ebibuuzo ebiri tekiniko nga bakubuuza akiti ya KCCA kuba era ogenda ddiringa mu KCCA nga bagala kulaba gy'ogenda bitegeera ngera mbitegeera kuba akiti era mba nzisoma buli kaseera mba nkola ki then ne attitude yange ndowooza ffe ng'abakulembeze ekisingira ddala engeri gy'okwatamu abantu kyekisinga obukulu okubeera nti oli approachable ate ng'osobola n'okuwuliriza ekisinga obukulu naye mu kugamba nti sente zayitingana so kwogerera bali simanyi byagenda mu maaso naye nze ng'omuntu sasulako sente yadde 10 teri yansaba sente teri gwe nawa sente. Ekyomukusa omungi oli munnamateeka just local government act eno njagala osigire baganda baffe abatulaba ekifaananyi kiki balina okumanya ku local government act era emirimu gya local government girina kukolebwa giti kubanga ebiseera bingi abantu bafunamu obukubagano ne batamanya nti nono gundi alina kukola kino oli alina kukola kiri naye ng'ate ebintu ebyo mu local government act bwe kimu bakiteekamu. Nsigire ekifaananyi ekyo okusinziira nga bw'omanyi nga bw'oli council. Kyekintu kikulu nnyo kuba kituleetedde nnyo obuzibu naffe nti twesanga oli n'obuvunaanyizibwa bwe tabumanyi mandeeti ye tagimanyi
era nga kyekibadde kitukubya local government ne councils eza wansi. Naye briefly when taking back ku ngeri local government jejjamu nti Uganda erina centralized system yali yateekawo, naye centralized system eyo nga tesobola cateringira buli omu kutuuka ku grassroot. Kyobola twassawo decentralization so that districts zitandika okufuna obukulembeze obwabwe okuviira ddala ku muntu wa wansi. So bwengenda ku local government, each district akulembebwa LC5 chairman omulonde ow'abantu, era ne mu district mubeeramu representative owa president RDC. Kati RDC ye bwe tudda mu mateeka logically LC5 ali waggulu wa RDC bwe kirina okuba. Naye bana engeri gye kiba nti balina kali ka mentality nti nina appointment y'omukulu alowooza asinga gundi LC5 chairman. Neerabira nti ono LC5 chairman abamulonze bikumi na bikumi by'abantu bayogerera ate nga be bali mu kitundu ekyo ekikye. Ebiseera ebisinga ne ba RDC tebaba naba mu bitundu ebyo, tebaba mu bitundu ebyo. Bagamba ono gundi RDC kati bakupulesinze eri. So okuva ku LC5 okuba nti yakulira district abeera political head eweeyo district era yayogerera abantu. Kyobola ne councils yaba nti yabeera chairman waazo, naye era zibeera ne speaker waayo ne chair. Naye still ku district tulina political wing ne technical wing. Kati political wing most emphasis eyaffe engeri gye tuli nti tulondeddwa abantu ku following up, kukola oversight na kucheckinga sente zaffe, kuba technical sente ziyita mu technical nti omusolo we gusoloozebwa ba political leaders sibe bagukwata ziyita mu watu omulala eno mu batekinico muli town kiraka ni mayor is a political leader kuba abeera elected by the people naye abeera political leader kuba nti kati ye engeri gy'abeera mayor oli LC5 batwala era abakyali wansi wa LC5 yes owa district so bwe tudda ate ku technical wing bano bakola emirimu gya bulijjo nti kuddukanya makubo kulaba ng'ekkubo likoleddwa lino eddagala mu ddwaliro gye lituuse be bali procurinze kuba procurement yonna yaabwe kati ffe omulimu gwaffe ng'abakulembeze ekyatulonza zino esente accountability yesookera ddala nga linagenda wala ensaasaanya kuba kyekikola governance ate nga it is just fair enough abantu basasula emisolo naye kiruma nnyo nti abantu abamu baagala to benefit at the expense of others which is very bad ate nga kibi nnyo kuba bano abantu tebayina nnyo naye gwe n'omuntu atunda emiyembe oyagala omuggyeko so ffe ng'abakulembeze that is why tubeera aggressive nnyo era ne bakansala bannange mbasaba ensonga ezikwata ku muwi w'omusolo ku muntu wa wansi olina kuba mukambwe teri option ndala kuba tubyogedde myaka emeka kati myaka emeka kumpi kuva muzeeyi we yajja tutuli mu byogera
naye tebikyukanga but we have to change kuba system erina kyuka fe abalina ogyekyusiza so abakulembeze nga abali ku local governments fe role yaffe esingira ddala first of all engaging abantu because you're the voice of the people. You're the voice of the people. Nti omuntu yetagenda kujeno wagulu kuteesa. Kati bosolo kukawansi no jeyozo. So practically when kuwa practical example choino okola nti at least buli mwezi olina obeera nezi meeting z'abantu nga 3 abantu nga 3 buli mwezi omanyi what is going on status quo erietya mu area yo kiki ekiganye kiki ekitaganye police eyise etya abantu wano ne wali kuba kyekigenda okuyamba engagement at the end of the day yegenda okuwa picture kukigenda mu maaso nti naye nga batutawaanya nnyo batutwalako nnyo amataka wano ba RDC baani kati fe wetubirekera ate ba RDC kuba ndaba bye batera no biyingiramu bagenda kubba bubbi bantu bo tebasobola awulira nnaku ya muntu nze nkugamba mazima kuba nakola campaign otuuka mu kifo n'owulira ng'oyagala nakkaaba amaziga naye ate ng'oyo muntu asasula omusolo kati gwe ng'omukulembeze gwasobola okumanya ddala ennaku y'omuntu okwongerezaako ku ekyo kati emitendera egyo ndowooza tuba tuvudde ku LC5 tuba ne meya then LC3s kuba kati meya yabakulira LC3s ebeera division level yabakulira ba LC3s mu kitundu then ne ba LC2s babeeramu but technically system ya Uganda eringa ebifo ebimu eyabifiisa so ba LC1s be bali mu vibrant ate nga be basemberayo ddala ate wansi okutuuka ku bantu nti alina n'okumanya nti ono mwami gundi asula wali mwami Kalibala asula wali namanya nti ensalosalo yoona ekoma wano bwe muba bya ttaka eyoono erina kusalira wano eyo erina salira wano so LC1 naye alina obuvunaanyizibwa nti ng'abakulembeze naffe actually etteeka lituwa amaanyi okuhandolinga issues ezimu nga family matters it is accepted and law and ate nga okiyisa chairman osobola n'okiyisa n'ogamba nti ono gundi yabadde mu family wrangles west ne west twazigonjodde naye tumuwadde punishment akolebwa ati alimu oluguudo lwakuba talina kati kususa ate maanyi ge naye ng'alina naye obuvunaanyizibwa alinako n'amaanyi ge bamuwa tutavuddeko mu bakansala abamu nga bagamba muwaso ku LC3 actually ne 5 nga bagamba ba LC1 balina ate engeri nabo gye baoverpowalingamu authorities zaabwe ne bagamba nti ate bo betwalira ddala waggulu enajja nankumbi eyo mulimu ki obuzibu bwe tufunye kuba LC1s nti most of the times wewegendereza omuntu waba asabye n'ebbaluwa eya chairman obwongo buddukirawo wantu wamu chairman LC1 so mu mbeera eyo tetuganye nti balowooza nti ba LC1 babalinyirira nnyo kiyinza okulabika bwe kityo but technically ku lw'emirimu gye bakola nti oli waba asenguka mu kifo alina kujja wa chairman LC1 bamukolereko baki naye ate tekirina kuba bwe kityo LC1 olina kuripootinga wa LC3 ku division kuba tobola ne gundi ze tubadde tusoloza amanya ge tubadde tuwandika abagenda okufuna sente zine oba za mpewo nze sina LC1 wadde baziwandika sente za kuyamba abantu anti bwebuze olukalala mwalulabye nze olukalala nze
baleese olukalala kuliko abantu 3 naye bw'okebera b'omanyi kuliko 5 okubira n'omwe essimu nagamba nze sijjangako na Kampala nva Lukunjiri naye nga LC3s balina higher responsibilities kuba yaba atwala mu Lukamulamba if not even to some chairman yabeera wa kyalo. Kati Deputy Speaker ebyo yogedde osuubira ki okusinzira oyogedde ku system n'ebintu ebirala byonna ki ekiyinza okulemesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwo nga gw'omuntu? Nja kusookera ddala okwongerezaako nga sinagenda ku ekyo nti kati ffe abali ku state hall tetukyali under local government. Tulina KCCA Act gye baakola mu 2010 era ffe gye tutambulirako lwakuba ekyali inadequate. Nandikulazeeko wano naye ekyalinako bingi ebibulamu era ne recent amendment yabadde ya 2019 mwe mwajjidde n'eno office ya speaker sorry ya deputy speaker ne ya speaker. Yes, so ekyali lacking naye in case of anything ekibulamu era to referring mu Local Governments Act naye as KCCA Authority Council tukozesa KCCA Act ne urban councils cities urban cities but ng'omuntu kiyinza okutulemesa okukola nti twegendereza nnyo naffe tukimanyi nti opposition weba etutte leadership ya Kampala state ebanga etaddewo ate olutabaalo olulala nti kati bano katubafuule irrelevant which is very true nti opposition weba ezze mu council oba mu leadership ya capital city most of the times state it frustrating nze ng'omuntu kyendaba nti kyekigenda otusoomooza kuba olabira ddala nti wemuba temunanatuuka wano basooka nabbakanga temugenda kufuna musaala bakansala lwakuba muli ba NUP